Banayuganda abagoba ba basi wamu n'abasuubuzi abakolera mu Democratic Republic of Congo Basatira olw'obulumbaganyi obw'amaanyi obugambibwa nti bakolebwako abayekera ba M23 mu Congo era nga bano babukoze ne gye buvuddeko ku Banayuganda ku kyalo Komando munda mu Congo nga bwalese ng'abamu ku bo battiddwa. Sabiti biri emabega waliwo bannansi ba Congo wamu ne Banayuganda abaalumbibwa abayekera ba M23 ne babatematema ngera bayokya ne motoka ezisukka mu 10 okwali ne basi yalieva mu Kampala. Denis Ondoganga y'omu ku bagoba ba motoka basi ezaawo n'okwokebwa annyonnyodde nti ebitundu ebisingamu obulabe obwabayeekera mu Congo mulimu Muhaji Bunya wamu ne Mambasa n'asaba abasuubuzi obuteetantala kutambulirayo. Twava mambusi wakati wa komanda Mambasa. Leo mbeo kuruwa lero lunu yibibuga vile the town centers of Toronto ni vile zunaba azocha ayota Mungambwa niwayocha Lolwa niwayocha Tolitori nani kule basi juki na kumbo ifo kwa watu sawola kuchuki na huo nile jile atinga nari njina huo huo mwetezimu na zoza harima vika wangeneva na wangangu Buga rivers, na wenu watanika rivers, tuwa almost 10 kilometers. Deni netufuna wetu tuvira. Enkera, that's when we proceeded. Kwa na wabaga ambelumu na yawa mii. Nyini ntebe wabagoba babasi mu Uganda aningito ni Chiwanuka. Kubidde ba derevo mulanga babelebe gendeleza nyomu kutambulire Congo. Na haba sababa soke kwebuza, na okufuna obukaka fundi jebala geri ye mirembe. Wabula minister mubeza avunanyizibwa ku nsonga za Uganda n'ensendala Henry Okello Oryemu agamba nti bagenda kukolagana n'ekitebe kya Uganda e Congo okulaba engeri gye banaayamba bannayuganda abali mu kitundu ekyo. Omulodi meya owekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Alihaji Salongo Elias Lukwago yekokodde ba minister ba Kampala n'abakulembeza ab'omu Kampala abalala nti olw'okulemesa abakulembeza abalonde mu Kampala okutuukiriza ebyo basuubiza abantu nga babalonda omwaka oguyise. Omulodi meya Salongo Elias Lukwago ayogedde bino nga yeetegekera okutegeeza bannakampala olunaku luno olwaleero ebituukiddwako okuva lwe baamulonda mu State of the State Address ng'etteeka erifuga Kampala bwe lirambika. Haji Elias Lukwago agamba nti mu kiseera kino ekibuga Kampala kiri mu mbeera mbi ddala omuli ebyenguudo, emyala, kasasiro, ebyobusuubuzi wamu n'emisolo egyekanamye, amasomero nago embeera yaago si nnungi ng'ebyalambikibwa okukolebwa tebikoleddwa. Salongo Elias Lukwago agamba nti mu kwogera ku lunaku olwaleero agenda kulambika ku ngeri ekibuga Kampala gye kirina okukolerwamu okulaba nga kituukana n'omutindo ogw'ekibuga ekikulu eky'ensi eno. Ekituufu ekya Kampala weeyimiridde nga tuli mu kaseera kaakatyabaga kazibu ddala ku saidi y'enguudo okubanga eziriko kolansi ziri 16 naye nga ototo netiwaaka y'enguudo eri 12-10 kilometers nga tuli bubi nnyo nnyo nnyo. Garwagala okulaba era ensonga ezikwatagana n'emyala ku myala 9 gye baatugamba mu drainage master plan nti bwe tutagikola amataba tegajja kugwawo, kiki ekiganye era kiki tuteekeddwa okukola ku bintu ebikwatagana ne kasasiro embeera nga nzibu ddala n'ensonga ezikwatagana ku byenta amalwaliro gaffe embeera gye galimu etawoomesa nakabululu wamu n'amasomero gaffe okubanga gaserebye kitalo tekirojeka. So mukatubagiro kano kennyini ketulimu twagala okulaba tukavaamu tutya wamu n'enteekateeka ez'okulaba nti tutumbula ebifo ebyobulambuzi ebiri mu kibuga Kampala buno ebyettendo. Saba saji olukiiko lwaba minister cabinet lutadde akazito ku minister ow'ebyensimbi okwongera ku bungi bw'omusolo ogusoloozebwa mu Bannayuganda government esobole okwongeza emisaala egy'abakozi baayo bannassayansi mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja nga President Yoweri Museveni bwe yasuubiza anti bulijjo linda buwere yawanguza buvuma. Olukiiko lwa kabineeti olwabadde lukubirizibwa President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa olunaku lw'eggulo kyaddaaki lwasazeewo emisaala gy'abakozi bannassayansi gyongezebwe ng'omusawo eyakayingira ku lukalala olw'abakozi ba gavumenti agenda kufuna ensimbi obukadde 5 buli mwezi ate omukozi omulala owa diguli mu nassayansi okuli abasomesa abasayansi abalimi yainjiniya n'abalala baateekeddwa ku nsimbi obukadde 4 buli mwezi.
Ensonda zitegezeza nti wabula mu kusooka wabaddewo enkalu mu lukiiko lwa kabineti oluvannyuma lwa ministry y'abakozi ba gavumenti okulemera ku ky'okwongeza abakozi ba gavumenti bannassaayansi n'ebitundu ataano ku kikumi byokka ku ezo ze babadde bafuna nga ministry yeekwasa nti ensimbi obuwumbi 435 ezeetaagisa ku nsonga eno teziriiwo ng'embeera yandifuuka eya kyakulaggala ng'emmese esula omwomunafu. Wabula kino ensonda zigambye nti kyawakanyiziddwa nnyo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa n'alagira ministry y'ebyensimbi wamu n'ey'abakozi n'ekitongole ky'ebyemisolo bongere ku musolo ogusoloozebwa abakozi basobole okufuna ssente zaabwe nga bwe yabasuubiza mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja. Ensonda zigamba nti era olukiiko lwa kabineti lwakkiriza n'emisaala gy'abakozi abalala abatali bannassaayansi okuli abasomesa aba arts wamu n'abalala nagyo gitunulwemu mu mwaka gw'ebyensimbi ogunaddako 2022-2023-2024 nabo baleme kutunuulirwa kizimuzimu omugole kyatunuulira ettooke tto. Ensonga y'emisaala eviriddeko abakozi mu bibinja eby'enjawulo gamba nga abasawo abajjanjabi wamu n'abasomesa ba ssaayansi n'abakozi b'amalwaliro abalala nabo okutandika okwediima okuviira ddala ne mu mwaka oguwedde. Ensonda zigambye nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa asuubirwa okwanjula ebyavudde mu nsinkano y'abaminisita bw'anaabanga ayogerako eri Paalamenti ku ntandikwa y'omwezi ogujja. Ensonda era zigamba nti ministry y'ebyensimbi yabadde emaze okuteekawo ensimbi 95,000 okwongeza emisaala egy'abakozi naye neeragirwa nti eyongere ku ssente zino okwewala okufuula Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni omulimba eri abakozi ba gavumenti bannassaayansi. Olukiiko lwa kabineti era lwasazeewo nti emisaala gy'abakozi bonna aba gavumenti gitunulwemu naye nga kijja kukolebwa mu bibu okutandika n'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 oluvannyuma lw'okukizuula nti ebbeeyi y'ebintu yeeyongedde okwekanama bw'ogeraageranya ne ssente abakozi ba gavumenti ze bafuna. Olukiiko lw'abaminisita era lwakizudde nti omusaala omutono oguweebwa abakozi ba gavumenti y'emu ku nsonga eziviiriddeko obukenuzi okweyongera mu bitongole bya gavumenti ya kuno nga gavumenti etaddewo enteekateeka nnyingi zeegamba nti egenda kuziyitamu kulwanyisa bukenuzi naye ate ne bulemerawo. Ebyongo bitadde ku mabbali ensonga z'abasawo n'abalala abayambako mu nzirukanya y'amalwaliro mu kibiina ekya Allied Health Professionals Alliance abakyalemedde mu kediimo zongedde okulanda abamu ku bakulira ebyobulamu n'abakulira abakozi mu disitulikiti ez'enjawulo batandise okubaggulako olutalo anti bulijjo tekiwoomera matama abiri. Laadiyo ya Kabaka kya Basensa ekitegedde nti abamu ku bakozi mu kibiina ekya Allied Professionals Alliance abakyagaanidde mu kediimo mu disitulikiti okuli Pakwaki, Lubirizi ne Nakaseke embeera eyongedde okubakaluubirira bakama baabwe bwe batandise okubanoonya omu ku omu nga babatiisatiisa nti bagenda kubakangavula singa tebaddayo mangu ku mirimu. Kino nno kiwaliriza bannaabwe okwekubira enduulu eri abakulembeze baabwe okubaako kye babakolera bunnambiro baleme kuyisibwa mu ngeri y'omunaku yamala ebibamba obwana bw'emmese bwe bukuza obwembwa. Abakulira ebyobulamu ababaka ba gavumenti wamu n'abakulira abakozi mu disitulikiti ezo bagamba nti bo bagondera kiragiro ekya Minisita Wilson Muluuli Mukasa eky'okulaba nga batandika okufuuza abo bonna bakyagaanye okudda ku mirimu nti bakangavulwe. Kinajjukirwa nti Minisita Wilson Muluuli Mukasa abasawo yabawansalesale wannaku ssatu zokka okuddayo ku mirimu ng'ennaku zino zaaweddeko lunaku lwaggulo naye nga babasawo n'abakozi abalala abayambako mu nzirukanya y'amalwaliro tebazzeeyo ng'olwaleero akeediimo kaabwe kayingidde olunaku olw'15. Kiri mu mateeka ag'abakozi abakozi bwe baako n'ensonga ezitabasanyula okwediima kasita bakikola mu ngeri yennyini egoberera amateeka era nga kino tekivunaanibwa ku mukozi yenna. Sevume Kauma omu ku bakulembeddemu akeediimo k'abasawo bano mu mukago gwa Allied Professionals Alliance agamba nti baakuvunaana abakulira ebikwekweto ebitiisatiisa bannaabwe nga babavunaana nga kinnoomu era batandise okukuŋŋaanya obujulizi kw'abo abatiisatiisa abakozi abali mu keediimo kubanga tekimenya mateeka okwediima. DHORDC kaawo bonna bengasse batambula n'amagye bagenda batiisatiisa abasawo baffe eyo disitulikiti y'e Lubirizi naye endala nayo nteekateeka ozifuna. Tusabye obukakafu bwonna obuliwo ku ekyo tulabe nti bannamateeka baffe bakwasaganya embeera eyo yeso naye nga tuteekateeka okwogerezeganya n'abakulembeze mu disitulikiti eyo tubanyonyolemu n'abakulu abakulira
abakulira okusawa nsebikola oba abakulira abasawa abalaidated professionals singa bagenda maso nokongera okutisatisa abasawa bafe kubanga tubakwasa bannamateeka mukungu yenna mu gavumenti yatuukiriddepo era ebintu ebisinga tubiraba ku social media na mukubita kusindika bigambo bitiisatiisa kitusuubira nti ekyo si kituufu tusaba tutuukirire tutule ku mmeeza twogere tuyite mu bizibu byetuyitamu tubabeera mbi ekijja tuyinza obimalawo. Sevume Kauma mungeri ye mwakolo kwa sabakulembeze mbibine bitaba abakozi na dalete chituala abasawo echa medical workers union nti banote bakoze chimalo kulwanirira abasawo na abakozi abalala abakosebwa embeera eno na yenga boche bakoze kwe kutula mu ofisi zaabwe ne banywerera yo ne basirikira muzonga tebayambye basawo. Kituufu na dalanti abasawo abasinga abamu bituli nabo bali mu workers union naye abakulembeze ba workers union bakadde okusinzira ku semateeka atwala ebibiina ebyokwega sika bwe lukubanga otika okuba ng'okyasavinga ng'okyali mukozi wa gavumenti oba ng'okyatonasusa myaka nkaaga naye banaffe abakulembera zi union abo abamu naddala medical workers union basusa dde emyaka enkaaga ofiisi bazituddemu butuuzi naye nga ekyama tetunaba bbala bali bazze kutwegattako ate nga naddala ensonga eruma abamu ku bammemba baabwe naddala abali mu workers union esonga eno ekwatyaddala abamu ku bamemba baabwe naye tebannavaayo naye ffe twasazeewo nga abalaidesa professional kubanga tunyigirizibwa na tetusobola kulinda bakulembeze baffe ate bba batanyigirizibwa okuvaayo kyogamba nti twavuddeyo twekwatire mu nsonga zino. Wazeewo okusika omuguwa okw'amaanyi wakati w'abaddukanya ssettendekero owa Kyambogo n'abamu ku baaliko abakozi mu ssettendekero ono abakyagaanidde mu nnyumba eza yunivasite newandibadde ng'endagaano zaabwe zaggwako dda ne zitazibwa bujja ng'embeera kaakano efuuse ya bwakasobeza ng'owekiwalaata atudde mu mulyango nga balya. Abamu kubaliko abakozi ku faamu za yunivasite abali abakuumi oba abasirikale ssaako n'abali abayambi b'abakozi ba yunivasite n'abalala bangi abaawummuzibwa ku mirimu bakyagaanidde mu nju eza yunivasite mu ngeri emenya amateeka ng'ate enju zino zirina okukozesebwa abakozi abapya. Amyuka ssenkulu wa ssettendekero wa Kyambogo Profesa Erika Tunguka Lwakiyaya mu kwogerako ne laadiyo ya Kabaka Kyabasa ensajja agambye nti bano babawadde ensalesale wa myezi esatu gyokka babenga baamuse enju zino kubanga bulijjo ennungu enkalirize ekisatewona. Waliwo n'abamu ku bakozi ba yunivasite nga enju ezaabaweebwa tebazisulamu ate bazipangisa abayizi era bano nabo baweereddwa emyezi mukaaga gyokka beetereeze n'okubajjukiza nti bulijjo n'asirika amanya ekikere bakibikira kwa musana ne kikaba ku nkuba. Profesa Erika Tunguka Lwakiyaya agamba nti bakizudde nti abakozi abamu bagenda kusasuzibwa enju ze basulamu kubanga ebikolerwamu bingi nga kino kyakukendeeza ku buzito bw'ensimbi Kyambogo University zebadde ekozesa mu kusasulira amazzi n'amasannyalaze mu bakozi baayo. Walimu abali ligu walimu abagalimu nga tebanoola kusa. Omuntu yali mu security ya retiringa emyaka etaano yagaana kuva mu university. Tekyakola mu university naye yagaana kuva mu nyumba bali awo. Yali akola mu faamu kumonmone gugwa n'agamba nze sijja kuvaamu nawo bali awo. Kati abo tujja kubagamba tubawadde emyezi esatu baveemu. Waliwo abakozi ba gavumenti abakozi baffe ba university basula mu mayumba gano ate the government valiwa yajja wano n'alaba amayumba gano kubanga basasula obusente butono nnyo n'amazzi bakolesa nga tebasasudde n'amasanyalaze. Gavumenti valiwa n'agamba nti no omuntu bw'aba ayagala okusula mu nyumba eno atekwa kusasula sente valiyu yaki yennyumba. Profesa Erika Tunguka Lwakiyaya mu mbeera y'emu mweraliikirivu nti ettaka lya yunivasite ya Kyambogo lingi lituddeko abasenze n'abantu abatamanyiddwa gye baava nga kino kyeraliikiriza nnyo nti era lijja kubulankanyizibwa ng'ate tebalina ssente zimala okukuuma obulungi ettaka lyabwe lino. Tulina mu basquaters bangi, tulina mu bantu abaagala kulinyaga naye tuteekwa kufuna mechanism gye tusecuaringa ettaka lino oba tufuna fensi oba tufune fensi tugiteeke around the university land kugamba ettaka lino tuteekwa kukola ki kuli safeguarding. Ate n'ekirala tuteekwa kweyongera amaanyi kwogera ne gavumenti erabe ngeri ki universities zifunamu sente kubanga arrangement eriwo kati tekola. University zetaga sente tezifuna kubanga university zirina unique operations kwegamba tuweza kuzitreatinga nga local government. Minister of Finance azukona kumwe na agamba nti workshops zona tustopiz ne seminars university teza kuoperatinga temukoze workshops.
Manya obuvuno obuddo obwe dembelio. Tonyigirizibwa. Dembelio elio obwe bange. Dembelio actusipa kunena herbal mouthwash. Okukuma kamwa kunga kayonjo. Senyesa nana herbal mouthwash. Oziza manyo okulwala. Okunyinyera n'okuvamu olusayi sayi. Nana tumukomezawo mu chupa empya. Enyigiddwa mu ekigambo nana wansi ne mu mbirizi. Kakasa nto yalambiddwa bwato gwe bakuguza. Asangibwa mu pharmacy ne supermarket zonna. Yawandisibwa National Drug Authority. Sako Sahara mchuzi mix akanzali akawe mbazo obuwomi obusukkulumu ngabali ne Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende. Abomu makago musibe afudde baline dembo kuwabile kitongole chebi ama komera bwabe ilawo bujulizi obulaganti ekomera liyala gajadono nafa ngamu namateka Usama Sebufu bwanyonyola. Enfa yoma komera elimwe mirundi ebiri, natural death ni unnatural death. Nti abadde ngulade nafa na ye afunya accident kukubo nga agenda mu court banga bamutwala okumujja mu court bamutwala mu amateeka galagira nti family ye eino kutegezebwa bangu nnyo era nokunonyerezebwa ne kukolebwa kunfa yomusibo oyo. Abantu be baina ne dembe eri muzika obereziika omusibe waabwe era okunonyereza okwo famire y'omusibe esobola okuweebwako kopi okunonyereza okwo okuli independent ku nsonga eyavaako omusibe okufa ng'ali mu komera. Amateeka ga bulijjo nago gakola nti singa kizuulika nti mu kufa kw'omusibe oyo oba abasibe abo waliwo obugayaavu ku saidi eya amakomera oba ekitongole ky'amakomera, famire esobola okuwabira ekitongole ky'amakomera oba gavumenti n'eriyirirwa. Saabasajja Kabaka Maso Moji ebigambo bye byankizo gye tuli. Tulina okuba abavumu n'obutasirikira ebyo ebinyigiriza abantu baffe n'ebitundu byaffe. Ekyo ndowooza kankiddemu. Tulina okuba abavumu n'obutasirikira ibi ebinyigiriza abantu baffe n'ebitundu byaffe. Guno omulimu gwaffe ffenna. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Modernity. Amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla, wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu. Gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Abazanyi abalala bana abaguchangira emitala wa mayanja beegasse ku nkambi ya ttiimu ya Uganda eyompira mu nsi ya Tunisia mu kwetegekera empaka z'okusunsulamu ensi ezinakiika mpaka za Africa Cup of Nations ez'omwaka ogujja Kameruni. Abazanyi bano ye Beragambi Giosu azanyira mu kirabu Huddersfield Town ye Bungereza, Aziz Kayonda azanyira mu Lyo Monarchs mu America, Davis Mugabi azanyira mu Motherwell Scotland ne Steven Serrada aguchangira mu New York Red Bulls mu America. Vegas se kubazanya abalala abazanyira emitala wa mayanja abasoso okwegatta ku nkambi eno kuli Alan Okero azanyira mu Algeria ne Alan Chambada azanyira emisiri. Uganda yetegekera okuzanya na Algeria ompira ogusoka nga nya omwezi ogw'omukaaga mu Algiers ate zeeko Nijanga munana era omwezi ogw'omukaaga mu kisaawe kya St Mary's Kitende mu Uganda. Uganda Cranes egenda kuva mu nkambi ya Tunisia buterevu okugenda mu Algeria. Mukatundu kuno kwe kwaffe neno nezaffe eza wano. Kojja wa Kabaka Masimbi bwe yabanga agenda eri Kabaka yakwatanga amafumu abiri ag'ebikomo wamu n'engabo okutegeeza nti bulijjo mwetegefu okulwanirira omwana we Kabaka. Ku mbaga enkulu Masimbi mwanyina Namasole yagendanga ewa Kabaka ng'asumisa ebifundikwa by'embugo bibiri okulaga obukulu bwe era yagendanga n'engoma kuzaala kuzibu evugira Namasole bulijjo. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 31 omwezi ogw'okutaano ogwa muzigo omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 2022 mugumu gwe mwaka gumu ogwakayita omukutu gw'amawulire ogwa BBC gwafulumya alipoota ng'erumiriza ab'ebyokwerinda okumansa obutereevu amasasi mu Bannayuganda mu bugugumuko bwa 2022.
Obugugu mukobuno obwogerwako bwali mu Kampala n'ebibuga ebirala ng'abantu beegugunga nga bawakanya ekyali avuganya ku bwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okumukwata mu bitundu ebyeruka mu Busoga wakati mu kuwenja akalu mu kulonda okwali kubindabinda. Alipota ya BBC yalumiriza abebyo kwerinda bakuno nti obukakafu bwaliwo nti mu bugugu mukobuno bakubanga amasasi mu bantu awatali kusosola amasasi negatwaliramu n'abayise bangi naye alipota ena abakulu bakuno bagisamba janti ya bulimba. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. China eyolesezza obwakasajja fuba ebuusizza ennyonyi zaayo ennwanyi 30 mu bwengula bwa Taiwan ne zeebongera mu bbanga Taiwan mwefugira ebyokwerinda byayo nga Taiwan eriyise ejjoogo nakweyisa mu ngeri ya nantagwa butonga akafuba k'ennyonyi ak'enkulu n'ak'ento babubaaza bumuli. Gavumenti ya Taiwan egamba nti olulengedde ennyonyi za China zino ennwanyi n'eyungula ennyonyi zaayo ennwanyi 22 zaanukule singa China ebakuba entiisa anti bulijjo musajja munno olukolokolo olusikana lulukusika. Embeera eno ejjidde mu kiseera nga Pulezidenti wa America Joseph Robinet Joe Biden Jr. yakalabula China obuteetantala kukemebwa kutabaala Taiwan so ng'era olunaku lw'eggulo omukungu mu gavumenti ya America omubaka mu Senate Tammy Duckworth naye yagenyuwaddeko Taiwan. China ne Taiwan zaali nseemu okutuusa olutalo olwazaawulamu mu myaka ejaana naye yo China yalemerako ng'esigala egamba nti Taiwan kikyali kitundu kyayo era nti lwakukya ekyeddize ku kifuba eve mu bya ebyali ebyanyu babikuseera enkejja amazzi bagigaseerera munta munti osaamu matono. Agavuda mukunoonyereza wano ku kyapa Safama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi balabudde abazinyamooto abali ku ddimu ery'okuzikiriza omuliro nti mudda boolekedde okuzindibwa obulwadde obw'omutima n'entunnunsi singa tebafaayo kwesabika bulungi nga bakola eddimu lino ekkulu. Abayivu abaajereganga bannaabwe abakulu okubasinga mu kibiina nga babatuuma bajjajja b'ekibiina okunoonyereza kuno bakukoledde ku LSULF Sheriff Report mu America ne balondoola obulamu bw'abazinyamooto 1,900. Bakalimagezi bakizudde nti abazinyamooto abasinga obungi mu ddabazi ndi bw'endwadde omuli okusanyaala n'entunnunsi n'endala ezikijjanya omutima ng'obuzibu bwava ku kwebikka nnyindo n'emimwa kyokka ate emikono gyo ne batagisabika bulungi obutu obuva mu mukka n'omuyonga ne bubayingira nga buyita mu nsusu. Abadde mu mitambo gy'okunoonyereza kuno omukugu Dr. Paul Dominic wabula agambye nti abazinyamooto abasinga endwadde ez'amawuggwa ate tezitera kubatawaanya olw'okwesabika obulungi ne batasika butereevu mukka oguva mu bintu ebyaka. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Olukiiko lwaba minisita kabineti lutadde akazito ku minisita w'ebyensimbi okwongera ku bungi bw'omusolo ogusoloozebwa gavumenti ya kuno esobole okwongeza emisaala egy'abakozi baayo bannassaayansi mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa bwe yabasuubiza. Banayuganda bagoba babasi n'abasuubuzi abakolera mu Democratic Republic of Congo bali mu kusattira olw'obulumbaganyo obw'amaanyi obwabakoleddwako abayeekera aba M23 mu Congo mu ssabbiiti bbiri eziyise era nga kigambibwa nti mu bulumbaganyi buno ne baasi eyali eva Uganda yateekerwa omuliro n'eteta. Wazeewo okusika omuguwa okw'amaanyi wakati w'abaddukanya yunivasite ya Kyambogo n'abamu ku baliko abakozi mu yunivasite eno nga bano bakyagaanidde mu nju za yunivasite newandibadde ng'endagaano zaabwe zaggwako ne zitazzibwa bujja. China eyolesezza obwakasajja fuba ebuusizza ennyonyi zaayo ennwanyi 30 mu bwengula bwa Taiwan ne zeebongera mu bbanga Taiwan mwefugira ebyokwerinda byayo nga Taiwan eriyise ejjoogo erabye guligutyo naye n'esitula ennyonyi ennwanyi 22 ne zoolekera obwengula okwanukula China singa egezaako okubakuba entiisa. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.